Wabaddewo akalippagano kebidduka oluvanyuma lw'abatuuze b'e Njeru mu disitulikiti y'e Buikwe okuva mu mbeera nebaggala oluguudo oluva e Jinja okudda e Kampala olw'ebinnya ebisusse byebalumiriza okuvaako obubenje. Abatuuze oluguudo baluggalidde ku siteegi ya Namwezi nga balutaddemu amayinja akasasira ebitiititi n'ebibajje nga bagamba nti ebinnya biyitiridde. Balugadde nga mpawo mmotoka ekkirizibwa okuyitawo. Ekireesewo akalippagano k'ebidduka era Richard Wanzala ategeeza nga bwe balazze obutali bumativu olw'embeera y'oluguudo. Kaakati ffe tetwagala kulinda kumala kufiirwa nsi yonna, kufiirwa Njeru yonna yonna, tulyoke tulabe nti ki gavumenti efaayo tuyamba. Tukola ffe tufuddeyo, tuyambeko gavumenti under our civic responsibility. Agamba nti baludde nga bakolagana abayonura naye nga tebafaayo era nga bafiiriddwa abantu baabwe ssaako n'ebidduka ebiwera olw'ebinnya ebiri mu luguudo. Abantu baffe bafiire wano balina obuvunaanyizibwa, batuyambe bekikwatako, abayinula bonna kikikwatako bajje bakole owantu wano. Luno oluguudo lwe lutwala ebintu okuva e Mombasa luddawo okutwala e Kampala naye mutuna obutuluzi mwagala batwale kufa. Siri musiimu ku kinnya kino abantu abakamenyeko ebigere tobala. Bategeeza nga oluguudo luno bwe luyise ebyamaguzi ssaako n'abanene mu ggwanga nga beetaaga okukolebwako. Abapoliisi nga bakulembeddwamu edithi basalirwa okuva e Njeru batuuse okuzembera mu nteeko. Basanze akaseera akazibu nga obwedda bwe bajja emisanvu abatuuze bwe bagizza. DPC basalirwa ategeezezza nga bwe yawandiikira abayonurwa ku mbeera y'oluguudo luno wabula tebaddibwangamu. Dingi touch ne inginiya alina kikontrakita w'oluguudo luno era nga ngenda kuddamu mugambe situation eriwo. Emmanuel Balukusa yakusakidde eggulire lino ku lwa Bukedde TV.